kitalo nnyo kitalo nnyo ddala mawulire si malungi bannange waliwo emmotoka eya funeral service oba vaani etwala abantu abafudde munnange akabenje kabadde ku Hoima Road omugoba wa vaani eyo wagagudde kabenje n'atomera kitrela kirukululala ne bagwa kabenje kakati bannange ekyembi mayiti evudde mu ssanduuke n'evaayo n'egwa n'efiirawo ate yo omugoba wa vaani eyo afunye ebisago bingi nnyo era addusibwa emulago so bambi mawulire si malungi nnyo mayiti yo bambi teruwonye efiiriddewo evudde mu ssanduuke n'egwa ate abadde avuga vaani eyo n'avaawo n'ebisago so bambi tugumya n'essekugumya yenna eri famire z'abantu abo driver abadde avuga kozi n'abantu abaviiriddwako omuntu waabwe mayiti ebadde mu keesi ebadde mu ssanduuke n'evaamu n'egwa n'efiira wawo wennyini nyini bambi nammwe tubagumya bambi omukama abeere ng'abagumya ate n'omugenzi amuwe ekiwumulo eky'emirembe simanyi oba nze ababuulira amawulire gano oba gwawuliriza kuffe ffenna kuliko eyeetaaga okutwala ebutabika neeyanziza nnyo tulondeko omwala agenda ebutabika gw'omuwuliriza oba nze ayogera bino.